obadde okimanyi nti bukyanga Rema ave wa Kenzo nayanjula Hamza Ssebunya nabwe kityo ebyenfuna ye buli kaseera bibadde bisereba. Tukaniza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi wa Peter Ntambi Jimzo nate era nga tukusaba ekintu kimu subscribing on this channel obeere nga ofuna latest updates. Ate nga oli waddembe okunfollowinga ku Twitter Jimzo 16 ate nga ne ku Facebook Ntambi Jimzo osobola okunfuna ne ku Instagram Jimzo Ntambi Jimzo 5 tusobola okuba nga tukwatagana. Olunaku luno olwaleero mu obadde okimanyi omukyala Rema Namakula bukyanga yasalawo kuba nti adduka ewa Edilisa Musuuza oba omusajja mukulu gwe bayita Kenzo agende afune omusajja eyakagraduatinga recently gwe bayita Hamza Ssebunya. Nabwe kityo mu kusooka yali anonya ssanyu lya mukwano n'atamanya nti n'eryo essanyu ly'anonya musobola okuvaamu ebizibu ebyaddirira nga Rema bw'atyo avudde ewa Edisa Musuuza byamaanyi nnyo ate nga bikwatagana na nsawo. Tujjukire nti Rema bwe yali ewa Edisa Musuuza yali alina ebintu byakola bizinensi ze kugatta n'okugatta okuzimba ennyumba ze ne apartments side zeri e Namugongo. Olwamala ogiyingira n'obuzimaliriza niyetanga wuuyo ateregese omukolo ogw'amaanyi ennyo era Uganda yonna gwetenda. Nno obanga otegeka omukolo ogwo tegugenda bugenzi ng'omukolo wabula gugenderako n'akasente ate nga omukolo ogw'abaserebu nga Rema Namakula tebuba bukolokolo wabula guba mukolo gaggadde. So nabwe kityo Rema Namakula bwe yava ewa Kenzo n'agenda ewa Hamza Ssebunya n'amwanjula paka ssaawa zino challenges zize zamaanyi nti Rema takyali accessible. Rema omuntu okumulaba nti ennaku zino ajjubinde nnyo ebintu by'okusanyusa omuntu wa wansi oba mugite okukusa muganzi we nga Shiba bwe yayimba akayimba nti avaawo akkuse. Omuganzi we avaawo akkuse naye ng'ate tebayingiza because Rema bukyanga afumbirwa Hamza Ssebunya ebivvulu nga bwe yali abifuna byasala okwanjula abasajja abagaga abaali bayita Rema nga balowooza akyali wa semyekozo lavniga nabo osanga basobola okufunako omukisa ne bamwozaamu oba ne bamukubamu. Banyiiga abasajja abo benjogerako be basajja b'omu kikuubo be basajja b'omu offices be ba honorable be ba minister nti baali bayita Rema ku mikolo nga bamuwa business nga balowooza nga balina essuubi nti oba luliba olwo Rema anaaveewo omuyaaye nagwa mu klasi zaabwe. But unfortunately Rema yagenda ku muvubuka nga tebamutegeera ng'era tategeerekeka nabwe kityo nabo ne balekerawo omuwa business. Rema emikolo egy'okwanjula tagirinanga bwe gyali nti buli weekend Rema yali asobola okuyimbira omukolo $5,700,000 ku 7 ate nga emikolo gisukkamu 10. Rema abantu kati abamwetaaga be basile queen abatasobola ku affordinga yadde omutwalo okuyingira ekivvulu. Basile queen tebamanyi kye bagatta ku Rema wabula yafiirwa klasi eri nabwe kityo omusimbi ne gukendeera. Waliwo n'ebiseera biri Rema yali ayingiza ssente mu ngeri ye ey'ekikyala ng'omukyala kyatasobola kukola kati because buli omu amanyi nti mukyala Hamza nabwe kityo financial status ye essemu wansi. Bw'ogattako n'okuba nti mu kuteeka omukolo Rema Namakula yewolako ku ssente okuva mu bagagga kwagalana. Emmotoka ebiseera bye baali bagisika kyova olaba nti mu kweddaabulula
kwe kukola concert ey'ekipayopayo oba ey'embiro, nti Rema yabadde talina idea eteeka concert because music tewali, naye because ali yala ayagala kweddaabulula bamuguze era concert yegenda kubeera ku Africana. So Rema bukyanga afuna Hamza sente, omukisa gwa sente gwagenda, talina sente era yeetaaga kusabirwa. Bino nno n'ebirala byoba olinda mu episode yaffe eddako. Nsigadde ntambijimuzo nkugamba kola ekintu kimu, subscribinga on this channel obeerenga ofuna ebitambula in time. Bye bye, twegweko.